mwoyo omulungi olw'ebyo bye baboogerako obubi, balyoke bakwatibwenga ensonyi abavuma empisa zammwe ennungi ez'omu Kristo. Haleluya! Akukoze obubi, akwogeddeko oby'obooluganda, gwe mukola obulungi, yajja kulaba akwatibwa nayeko ensonyi age bannange bye namwogerako teyabiwulira kugamba ate ekyo kisobola n'omunyweza ne bw'aba nga tabadde mulokole ekyamazima n'akwogerako ebigambo. Oba nakola ekintu kyonna naye gwe n'okiiginowalinga ku lwa Kristo n'omulaga nti oli okay with him, asobola n'ogamba naye bannange akyamazima abalokole balina emitima. Ekyo kisobola n'okumulokola n'agamba ati nange kanyingire mu kino omusajja ono kyalimu kubanga kyamazima era kirungi. Bwe tusomako mu Basessalonike ekisooka 4:3. Basessalonike ekisooka 4:3. Ebyawandiikibwa bingi naye tukkiriza Katonda nti bijja bitukola obulungi olw'okuyiga. Bayibuli etugambye nti kubanga ekyo Katonda kyayagala okutuukirizibwa kwammwe okwewalanga obwenzi, buli muntu ku mmwe okumanyanga okufuga omubiri gwe ye ne mu butukuvu n'ekitiibwa, si mu mululu ogw'okwegomba era ng'amawanga agatamanyi Katonda. Yesu yeebazibwe nnyo. Bayibuli etugambye bw'etyo nti kubanga ekyo Katonda kyayagala okutuukirizibwa kwammwe okwewalanga obwenzi, buli muntu mu mmwe okumanyanga okufuga omubiri gwe ye mu butukuvu n'ekitiibwa. Kinasoose okugamba nti tuteekeddwa okufuga emibiri gyaffe abooluganda. Omubiri gwe tegusirika. Abooluganda, omubiri guno gubanja nnyo era Sitaani akozesa mubiri guno okujja mu kubeerawo kwa Katonda. Yesu yeebazibwe. Ajja kukolaga ekintu olabye ddala ng'ekyamazima kirungi ky'oteekeddwa okukola naye ng'ate kikujja mu maaso ga Katonda. Omubiri tumanye tufugenga omubiri guleme okutuwabya. Guno omubiri kiringa nga kibokisi abooluganda. Kati abooluganda ekyo kiba kiteekeddwa munda mu bokisi kyekiba ekyomuwendo, era tufubenga nnyo okutuukirizibwa mu mwoyo, tuleme kutuukirizibwa mu mubiri guno kubanga omubiri bw'ogugoberera enjuyi zawe tukuba kufa. So ate bw'ogoberera omwoyo ogenda kubeera mu bulamu obutaggwaawo. Mukama yeebazibwe nnyo. Abaebbulaniya 10:36. Abaebbulaniya 10:36. Bayibuli etugambye etya? Etugambye nti kubanga mwetaaga okugumiikiriza bwe mulimala okukola Katonda by'ayagala mulyoke muweebwe ekyasuubizibwa. Haleluya! Abooluganda, olina ekyasuubizibwa eri obulamu bwe. Buli muntu ali wano olina ekyasuubizibwa. Mukama bingi byeyogera ng'abisuubiza ggwe omwana we. Naye obooluganda, Bayibuli etugambye nti tuteekeddwa okugumiikiriza bwe mulimala okukola Katonda by'ayagala. Oyinza okuba mukwano gwange nga ekisibye ggwe okufuna ekyo ekyasuubizibwa, ekisibye ggwe okubeera ng'okwata ekikyo lwakubanga tonnaba kukola Katonda kiri kyayagala. Tonnaba kukola Mukama kyakwagaza kukola gwe kyekisibye omukisa gwo, kyekisibye obulamu bwo, kyekisibye obufumbo bwo. Muvubuka gwe Mukama akugamba kumuweereza naye gwe amalala gakujjula ekyamazima owulira nga buli kaseera bwegayirizi bwiki ebya Katonda. Bannange abooluganda, praise and worship team gyemuli ne kwaya tumanye Katonda gwe twakkiriza, ffenna tumumanye naye ate bino bigenda eri praise and worship team. Abooluganda, tuleme kuweereza Katonda ng'okyejjako. Togenda kufuna mpeera wadde n'emu. Ne mubeera waneeno muleke mbyogere ekyamazima n'omanya nti puroguramu y'oku buli wiiki esooka ku Lwomukaaga kubeera kusaba na kusiiba. Naye oli n'omugamba ku lunaku obanga lwawe n'obujjukiza mpozi so nga ate abooluganda waliwo kyatasobola kwerabira. Puroguramu ne bagimugamba myezi 3 emabega aba akyagijjuka nti olunaku bwe luti bagenda kugula poloti ye ey'egindi, nja kujja wezi oba kale basasulako naye ngenda kuleeta nga ennaku z'omwezi 10 ogwokuna. Bannange kimubeera wano naye ebya Katonda abooluganda tubisudde ettale.
buli lwa mukaaga n'obajjukiza buli lwa mukaaga n'obajjukiza obujukiza nti enkya twambala uniform bweti naye ng'ate lisiti yakolebwa dde era buli omu akimanyi nti wiiki ewesooka bweti abooluganda tubeere nga tukola Katonda by'ayagala. Omulimu gwa Katonda tuguteekemu okwagala ebya Katonda tubyagale nga n'okusinga bye twagala ebyaffe. Haleluya. Awo tujja kusobola okufuna Mukama ky'ayagala, naye tujja kusobola okufuna kye twagala nga tumaze okukola okwagala kwa Katonda. Mukama akwagaza kuweereza, weebuzaabuza. Muganda wange ojja kusiba ebibyo. Nze naba wano obujulizi Mukama ng'alina bye yankolera ekyamazima, nga mu maanyi gange, mu kutegeera kwange, mu busobozi sina na kimu kye nsobola kukola. Omwami yajja